kunafu mwuluchi kolubade kuchitewe che gombla ya masajianga lwitewe doma wakulembezo wa munisipali ya machindinga nga wabasabi wakubiliza batuzi wakilize kuhisa ulugudo mutakali hapenga tibali hili dua solo kuchizigo kuhiri tugenda kuona mfu baje tugene maso nengula akulana baka ya machindinga wakulembezo wa mbaka wa mwana wachigozi sajali ya bene wakiziganyiza na bechitongole cha onra ukulu kudurebu sabala nani watade opu kwa kulizo olugudu nolutandikira ku lugudu lw'Entebbe okutuuka ku nnyanja e Busabala. Tusaba ku bantu ba bulijjo tukwatagane tulabe nti tuwona enfuufu. Iyo mukungu w'Emmengo w'ekitiibwa Kaddu Kiberu akuutidde abazadde okulonda n'obwegendereza amasomero bwe batwala abaana baabwe. Nandikubiriza abazadde batwala abaana mu masomero agayigiriza ebyomikono n'ebya kati mu bitane by'amagezi n'okay katubire bwetutyo. Okwogera bino abadde ku ssomero lya Buddo Parents Academy gy'abadde omuganyi omukulu mu kusalawo kw'okwebaza Katonda eyabasobozesa okuyita obulungi ebigezo. Omutandisi waalyo Kawooya Mweba ategeeza nti kino bakifuula musingi kwe bayigiriza abaana baleme kubulwa we batandikira nga bavudde mu masomero. N'olw'ensonga eyo tubakwata ne tubatendeka ne tubayigiriza okwekkiririzaamu ne tugattako n'empisa oba embeera z'omu bantu nga okumanya okukolagana n'abantu, okumanya okuyiiya, okutetenkanya ate era tubayigiriza n'ebya bizinesi. Ate minisita omubezi w'ebyenjigiriza akuutidde abasawo okwetandikirawo emirimu mpujja okumala ebiseera ebingi nga baginoonya. Bino Seninda byogeredde ku mukolo okwatikiridde abayizi abasoba mu 200 ku ttendekero lya Kemiquip Medical Laboratory Training School e Masuliita Mwakiso abakukusa eby'obusawo. Teeke mu nkola byebasomye n'obwesimbu baleme okubeera abalyazaamaya. Omukolo guno minisita w'akanyigo ke Luweero Sozi Dennis Galabuzi atendereza abatandisi b'essomero eryo. You have to be as innovative as possible. The job market is small, so you know where you are. Mungeri ya mabayiza wa somila kukusumi uja kasubi Modern Islamic School basinka nye wakwe kubamu tochi kubilunja sumi vili tuseko. Kawali ya beka wakule mbede mua buli dawaiza wachari mbibine vya wansi. Neyeba za wa somesa wa muna wazade ukwele keleza niwawele laba nango mkuluwe sumi uli na Hakim Matovu alikaba hizi basimi uloko lo bulunji. Nemi yake nje na jina mara wa kasubi modern. Jeni mbili sana mnyo. Nenda kwa wacha kupeji fana ni? Si, tugeni miza mba tukumisa mbunga wana mafe. Ida, wana pa kwenye sobongo wa wei. Buwa bechi mine chigata wa sawechi nasa wa Uganda nende gali ya yo. Bani nyezo msawa itiba Akuze Damien. Nga mwle mezo kwa kila swaka wa. Kuspika Parliament Rebecca Etwara Kadaga. Ekyo tukivumirira kirabikanga ekirimu okuweebuula erinnya ly'omuntu omukulu ng'oyo mu ggwanga okugamba nti yagende ewe n'amuwa omukisa ate n'atamusasula. Fwe tugamba nti omwami ono wa Uganda n'eddagala lyayo akimanyi bulungi ajje eno gye tuli fwe abamutwala. Na yogedwa president w'ekibiina ekyo Salongo wali abira Karimu era ng'asibye omusamize munne ensonga zino okuzijja mu kkooti. Amateeka ga Uganda tegamanyi bintu bitalabika ng'ebyo eby'omukisa, amayembe n'emisambwa. Kkooti tebimanyi.